mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amannya nzisiga wa Richad. Aziro msamu zirem chenda mukaga kaga munana tano mubiri. Ye namba gy'osobola okuyita ku go inayagala okusala omugejjo. Kosana wayagala okujjanjaba obulwadde obwa ulcers ne buwonera ddala. Mawaga ag'omubiina ne gagendera ddala nga tonakkiriza kutuuka ku stage eri eya ulcers okufuuka kansa. Kati ensonga z'omukyala Rosemary. Rosemary abeera saidi zaawo buwambo era nga mukyala yava saidi zeeyo ebushenyi n'agenda mu Oman n'akuba ekyeyo kye ekyasooka nadda e Dubai n'akuba ekyeyo ekyokubiri. Nonno for now nasobodde okumucekingako ne mmanya mbeera ki gyali mu ssaawa zino eno era mu conversation yaffe yabadde bweti. Okyasula muguli mu kyaki? Ansula omubiri gwona gundi n'ensinguli kati yamenye ffembe neno gundi emigundi emabega eno mubegabega sekyusa bwenti. Anti kati nawe osula wakaluba nnyo. Wakaluba. Kati omwami ejjo yakoze? Akola buli lunaku luli bwemajja lwatakola lwokka. Yali yeekwese. Kati yazze n'angamba nti jangu nkugulira ettooke nze n'ensirika. Ettooke? N'ensirika. Kati n'agenda n'agamba ow'emmere n'amugamba nti ono bwajja wano okugula emmere nga bw'aba ayagala fumba bw'omuwa emmere naye nze naffe oli yazze n'angamba n'emugamba nze siina kye njagala. Kwange ekyanda mu okuweebwa luli kati nfuna kati nempulira ennaku yonna. Wange? Nempulira ennaku. Kituufu ennaku weeri naye sooka ogumeegumemu tumale okusolovinga eno ensonga Ndimanyi nja kuguma. Sooka ogume omanya nti Katonda ali ku saidi yo. Era buli kimu agenda kuwanguza. Kati omwami oyo owene bushenye bwe tuba tumusindikidde transport aba asobola okujja ajja akolere eno musirikala okugoko Kasanga musirikale Kasangati asobola okujja kati nze ndaba kye kisinga kajje tusooke tukyuse kyamaani wammwe okwo kukyalaaliwa kumpi n'ennyumba kumpi n'ennyumba eno gye mwagula gye twazimba yazimba ye yateekako emikolo na buli kimu kale ba ndowooza obiwulidde era waneeno omwami nkimanyi stole eno yamutuuseeko era n'amanya ki ekigenda mu maaso yasobodde okubanga ankubira essimu n'alaajana era nga wetwogerera essaawa yonna tugenda bbanga tumubaleetera waneeno asobole okunnyonnyola ensonga lwaki tajjanjaba mukyala we lwaki teyabuulira mukyala nti munnange ekyamazima ndi mulwadde oba onjagala njagala. Twayogedde bingi nnyo nga tuli hano omwami ono naye mujjukire nti kye tusinga okwagala twagala endagaano ekyuke edde mmanya g'omukyalo ono kuba yeyasindika ssente ezaazimba oba ezaagula poloti kossa n'okwongerezaako mu kuzimba ennyumba. Omwami yabadde annyonnyola kino ne kiri nga womanyi nti munnange baatugambye nti alimu olwa pasita naye neyeerabira nti nze gwe yabadde annyonnyola ebintu ebisinga obungi nabadde mbiwuliriza naye nga njagala kusooka kufuna saidi ye nga tusisinkanye face to face tulabe ensonga gye tusobola okubanga tusolovingamu ensonga zino. Kale tukyetaagayo akasente akusobola okubanga kajjanjaba omukyalo ono mu mbeera mwali akosa n'ebimu ebyokukyusa endagaano n'ebirala akasente akabeera keetaagisa katonotono tusobole okulabanga ensonga z'omukyalo ono tuzikuba olukumu mutwe ate naye addemu yeyagale. Bannange tulekerawo okusalira abantu omusango
fine ne wankuba denti tuvayo nduba gamba nti abantu bamusanze ku social media sometimes si balungi fenga fe abavayo ne tuchogera ne tuchivumirira sometimes tetuko wa kubayamba era tusigala tujjene tubayamba lwaki mwe ate musalira nnyo abantu omusango no musalira omusango kino kiri kino kiri love che chintu some people chibata sobola controlling ngochija maso ke araba che chitufu omuntu neboba omujje mu kanisa mwana watu nga atula maso obanga ali mukwaya obanga yemuvunzi wo musumba era naye asobola okukola ekintu ekitategerekeka n'ekitetaagisa mubalaba bulijjo waneno mama yali desende zoli muganda yali desende zoli so fine tubagana okufuna abantu webatyo olw'ensonga twagala tukome risk y'okutwala sente zaffe but n'okusalira omuntu omusanga ennyo si kyamaanyi tusooke tumujje mu nsobi gy'alimu ate n'oluvannyuma oba tumujje mu mbeera gy'alimu n'oluvannyuma tulyoke tumubuulire timunange kwata yino kwata n'eriri kwata n'eriri twagala wayitewo emyezi esatu tusobole okuba nga tuzze Rosemary ku musaayi tumanye ekituufu ki ekiriwo neka nsooke nkutereyo emboozi gye twanyumizaamu n'omwami omwami Richard agambibwa okuba nti ye mwami wa Rosemary kale temuvaawo nze Sega wa Moreshid no njebale ko ssebo awo naye njebale amanya bampita tebamanya Richard mbeera buwambo nze bawa Rose kusima mbadde nsaba kulaba nsobola okulaba ntya kunsonga kise Rosemary kusima obwe buwambo mumanyi namukozeko interview nali kyeyo naye nga edduuka liggale nga toliwo nga tukwagala ate bangambe edduuka mwali bali yaligula nayingira nemuyingira anti era twaligula ntuyingira nayenga toliwo nali waka aha kati sooka ombolera mukama wange njagala nkusingane bw'oba nsobola okusingana ntya tugenda kwogera ku nsonga kise yennyini kubanga gyempulira bya bulimba biriwo ebyobulimba byonna bye yayogera byonna bya bulimba ennyumba sitaginako mugabo wandi byonna bye yakora twabikora fenna fenna byonna bye yakulaga kyalina pozi gyagamba nti namubba ndi mubbi ebyo bya bulimba kati kyenva njagala mbeere naawe nkujogereko naawe siri mubbi siri muyaaya ani kyensamanya yakugamba edduuka nali mugobamu edduuka naŋŋamba wali mugobamu naŋŋamba kyalirinako obwannannyini bw'aba agamba nti namugoba mu dduuka ate ebisumuluzo ebiggulawo yabiggyawa agamba tewamugoba mu dduuka naye ye obuzibu bwewe buli buli bumu agamba nti mwami Richard toyagala kumujjanjaba agamba ali lubuto naye obujjanjabi toyagala bumukola ki ewaka namugobayo ewaka era byonabanaone tabyogerako gundi weeri eri ku bujjanjabi olya bulungi nnyo eri kubujja oba otegera kyemeza okugamba kakati muganda wange bwemba saamugoba waka saamugoba kudduuka saarwana naye saamuvuma kakati nze obujjanjabi naali muweeredde wanga simuraba anga omuntu eyali nagenda ennyumba nakituusaawo n'akora edduuka nerituukawo nga bwe waliraba kati sente ze yakugamba kati nga gwe omuntu kali muntu amanyi ebyama sente ze yakugamba nti yaleeta kulaba okukolooza ze zaazimbera ennyumba ennyumba nakimu puroguramu wagirabye nze sinagiraba bankubira bukubizi masimu puroguramu mupuroguramu nayogedde nayogedde bino ebigambo wammanga nagambye omukyala nti emiliyoni 15 tesobola kuzimba nnyumba eno nekola ki
Negwa. Netuka uwe. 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 Enyumba kusola bela kwetu ya milioni kaga mwa musanga. Echo nze ndi muzimbi ya bintu mbimanyi. Mekati kwe mkoraba ujiraba msente nga mela. Kati enyumba yyo, kwa hundi nyo, chisi njira, kati zesima ni beyi ya msenyo, kukumkubi ya yovu wambo. Kukoko sobanga, mabuloka wakugulia kutanuru, na mabuloka kukugula gatuse kusaiti. Nga chukubuka. Mwekwa ataka kendo kia teka mune kamo dizivwa yina kulevichi Evilala, ulea burunji nyo Mucho, bantu mani wa sabolo kuhingira mwene nso, mangana ya uoche mani Nesu sabolo jiso rovdinga nga tena agenda wa Wala Kukumu Wanzi Nakati, chichi Echagara ukuchimu jamu, uso ngatiji ya wa Yo omuchara agamba Kumani kwa kufufu na hebu jebu hati wa Ayogedde Mbele kama antu wafumu uu inoburu wadi Kumani kwa kufufu Wanji? Simu nkinyinachi nkinyinachi Nchoo inoburu wadi Kumani kwa kufufu Sichima indo waza yeye achimani Inze wati wa yangambi, yangambi nchi mwake ndo kweke vizi Mchizura anti mei bigwe ngoli mchi Mwaki kubanga nze nibuuza wano kuduka abana bako ngando anagana naye tugende agende mu ddwaliro nibwabuuza mama wa mudala na mu meetinga ne tumugamba agende mu ddwaliro nyanze nkibenjogera nyanze nkimukaka nagana kitibagamba nsimu so ddwaliro Mba sitegera, chichaba tegeza. Ndechiku chesi ngu kwa gara kuraba. Netogera. Neturaba nzi netunonya solution. Kubange chintu chona. Kunonya chakora. Binge vyo ibinyo nonye. Mbwendi omurwate. Mbwendi chi. Vyo nebyo. Nebi, nebwembera. Kubanga. Omuntu asobola okulwala okitegeera kubanga alabayo muganda wa omuntu wakwesigira nga takulabangako nakuwa sente ze n'okola ekyo kyewalina okukola n'okola ekyo kyewalina okukola ina tyendiko yenda handi n'okola kyewalina okukola naye ate instead y'okusasula n'okwebaza nakwebaliza mu bintu ebifaanana ebityo omukyala agamba nti nakuwa sente za poliki n'ogiteekamu nago kituufu lwaki nagiteekamu ebintu ebyo yali taliwo nga nyina okuzimba bw'oba ozimba Ovo ino kuingiza amasanyalaze no kukore virara. Mweziwa mmanya abiri buwe mwenewa baba ino kubaraba. Elabu ya jane tukoge lako. Netutura tuja chichusa, netukiri ziganya. Netugenda chichusa. Wakumati bade tituna kora chi? Tumuna kani. Tituna chichusa, tituna buzibu wana. Tumade tituna chikora. Tupade tituna chikora mkozi. Era netukwata nenda gano fembi. Netukwako wetujiteresa nje na ye. Kakati agamba atia nchinagana ne. Kati chitegeza nateka mmanya gani ngangenda kumopa. Kati endaga ne soro chusi waneda kumnega mumu enda. Nje chuna chumugamba dashi na soke rakunga ya kajia. Ne mugamba ruwa, ne mnyura ruwa china chikora wendyo. Hei, kumahanga nyumba na jizimbira ji. Kili kumu ntu marara, kakata atele nze nandi ganyi ente ato kujusa. Chino, nze sikira wa mburi imba nakamu. Kumahanga, nyumba weli. Edoka weli. Kati, awabula mazima wewa. Mkuja anja. Mwacho mchala asura mchazi. Nse wake wangi.
siyomba nga kunti tuyombye ne mugamba furuma oba ne tuyomba n'agamba nti kangende simanyi kya mujja waka ekyokulwala na mugamba tugende mu ddwaliro n'agaana sina buzibu yoli ne bwomubuta kugamba nti okuvewo waka wayombako n'omwami oba yaliwo sobola nakyasobola okukikunyonyola okuva ku dduuka wavaawo muyombi nakyasobola okukikunyonyola nze ondaba muganda wange nze musajja atalina biseera byakuyomba nze musajja atalina biseera byakulwana kibiina ate nze muntu akola ekintu nensigala nga nkutunuulidde nga sikunyega